Omudusi omulala Uganda gwesabirira amalire mu kifo ekyokusatu afuna omudaali gw'ekikomo ye Stephen Cheprotich adduka enkya mu misinde gy'okwetooloola ebyalo. Stephen Cheprotich ow'emyaka 23 y'omu ku baddusi abaali ku mutindo omulungi omwaka guno. Mu Febyali w'omwaka guno yeekolera erinnya bwe yakwata ekyokusatu n'afuna omudaali gw'ekikomo mu misinde gya Tokyo Marathon ng'abamu be yasinga kwaliko Omuethiopia Haile Gebrselassie eyamalira mu kyomukaaga. N'omwaka oguwedde yawangula empaka eza Enschede International Marathon mu Budaaki n'assaawo likodi y'eggwanga mu misinde gy'okwetooloola ebyalo. Bannayuganda abali mu Bungereza nga bakulembeddwamu omubaka wa Uganda mu Bungereza Joan Rwabyomere n'abayimbi abeeyita Baganda Boys bakyalidde enkambi ya Uganda okugumya abaddusi ababiri Kipsiro ne Cheprotich. Davis Kamoga ye yasembayo okuwangulira Uganda omudaali mu mizannyo gya Olympics nga gwali gwa kikomo mu mita 4 mu 1996 mu Atlanta ekya America.